nga banekane kanye mu byambalo ebiddugavu abakyala bano ababadde babagalidde ebipande kwe bawandiisa obubaka mu maaso ne mabega bakkiridde amadala ga Parliament nga boolekera geti y'omulyango ogufuluma. Bano babaka abakyala ku ludda oluwabula gavumenti. Ekigendererwa kyabwe kubadde kutambula okutuuka ku ofiisi za ministry y'ensonga z'omunda. Kubadde kwekalakaasa ku bayisa okw'emirembe okulaga obutali bumativu olw'obukambwe bwa poliisi n'ebitongole by'ebyokwerinda ebirala bwe bazze babakolako buli lwe bavaayo okutegeka emikolo mu bitundu byabwe okujjukira olunaku lw'abakyala. Bwe batuukidde ebweru ku geeti ya Parliament, abapoliisi mu yunifoomu ne mu ngoye ezaaleeya nga bagumbye dda mu ngeri y'okukola olugo okubatangira okufuluma Parliament. Nembogete tebugumye ng'okusikangana kutandise nga abapoliisi abakazi ababadde babenganga bayambibwako abasirikale abalala okuva mu Field Force Unit. What do you do? Are you an arrest of Uganda? Are you a police of an arrest police of Uganda? Yes. Tell me, please. I would rather be killed by a terrorist because even you police officers are. No, please. Obwedda bebakwata nga bebayingiza mu motoka ya poliisi ebadde erinze. Akavuvungano kano katutte kumpi essaawa nnamba. Ekyasembyeyo kyabadde buvuma. Kikwewuunyisa abakazi ba poliisi nga bali wano nga bakulaga nti bakulemesa genda ku internal affairs naye nga nabo bakazi ate nga nabo tubalwanirira kubanga tumanyi nti nabo eddembe lyabwe lityoboolwa. Nsonga ki ennene nnyo ebagaana okukkiriza tugende ku ministry ya internal affairs tuweeyo okwemulugunya kwaffe tukoze ekyo ekyamaanyi tuze ne mundu. Gye biggweredde nga babaka babasinzizza amaanyi era babayingizza motoka ya poliisi ewenyusa obuweewo okubatwala ku CPS mu Kampala. Bakyaddemu pepper spray. Tetussa bulungi, batugaliddemu tugeza kugula amadirisa, tebatukkiriza kugulawo. It is really unfair of them to bother to run it at them by Amchala, Abachala, Chikirira, Nafakanini, but to come back to the Messacola and Mikola. Kimanyiddwa nti poliisi ezeesazaamu okwekalakaasa nga kuno ng'era nga baba bakukoze obutasooka kufuna lukusa okuva gy'eri. So tuzze ne tubayingejinga ne babeerawo okusika omuguwa kw'amaanyi kibiriddeko n'omusirikale wafoomu okufuna ebisago oluvannyuma lw'akavuvungana ako era ne tusobola okuba nti no tukwata 11. Poliisi etubulidde n'emisango egyolekedde ababaka bano. Tujja kunoonyereza emisango muli okuggala oluguudo nga kw'otadde n'okukola olukungaana olumenya amateeka. Oluvannyuma Speaker of Parliament Anita Among agenze ku CPS ababaka bano gye babadde basibiddwa okuva ku makya n'abajjayo era bateereddwa mu mmotoka ze wabula agaanye okubako kyayogera ku nsonga eno. Abooludda oluvuganya bazze bakukuluma olwa poliisi okubakolangako effujjo nge baziyiza okukuba enkungaana zaabwe so nga bannaabwe aba NRM ebawa n'obukuumi.